mpasi binyuma Weya kalo kusoma ngo genda Ata ya gala tagenda Aba mubabele yomundongo Aba lala babela mubitabo Campus life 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 Naye Campus life Campus life, Enyuma. Campus life, Euma. Campus life, Enyuma. Campus life, Euma. Campus life. Hey, Madam Betty, you don't know what got to do the campus. How got you what? Hey, I'm not to get it. I got a Tiana to get it. Tiana, dear, my dad. Yalwanya. Ye yeah. Wambie, ayagala funeyo, okwegamba that sympathy, okitegeera, basobola okukola ki, okumulonda. Naye tete otwana kumuwamba oyo naawe. Owange, omanyi buli omu ayina endowooza ye, kati gwe y'endowooza yo, oyinza okulowooza ye wambye, kumbe bambi ng'ali mbuzibu. Ngambye mbaddeko n'eddiini, naye kimukubye wala n'agamba kiki, ku kampasi wano taliiko nti taliiko, naye abadde yakagategeera butegeezi. Naye nga byogera bituufu. Taliko wiki namba nagenzeko ne mu hostel zaako. Yeah. Nga taliyo. Okubuuza ku banne nti Tatiana kiki nti atuludde mula. Tatiana yabuze taliko campus kuno. Kyandibanga kiri serious n'omwattu. Naye ka tetumanyi oba yewambye oba bamuwambye oba ayina issues ze omanyi abaana bawali. Oba yagenze n'afumbirwa n'atadde. Ka tetumanyi kale. Ate ekyo mukisa omulungi. Mu hostel zaffe yali yafulumamu. Nga pansa kuzebweru. Ate n'ekirala nnyina kennyini. N'amuwagira nti omwana wakole ki? Abeere kuzebweru. Abeere w'ayagala. Kati awo ffe tuba tetulina musango nga ki? Nga university. Nedda tubeerako. Anti asomera wano. Bwe buzibu bwokka ky'obula nti bitubobbya omutwe. Nsonga eyo yokka. Kyekyo lwaki ndabye nga Dean alesa n'omusajja simanya wa Karati. Wa Karati ye anti munnange self-defense ayagala kuyigiriza baana bw'oba ofunye obuzibu. Ngera bw'obirabye. Bambi. Naye ate ekyo akiyambye abaana kuba munnange omunnaawe mwennyini nange tuba twetagiseyo ensonga eyo. W'ofunira ataaka yonna nga Mujawadi no. Kebera kayimba kange naawe tulabe ekyusize kalimu. YouTube. Yaddala nakakebera. Hi. Mugamba mutya? Tuli bulungi ugamba otya? Sina tabu. Kiki ekigambo? Tewali nnyo. Mpozimwe. Otusazeeko storage. Tewali nnyo kyamaanyi naye. Sokoleke. Gwe nga mwemwenyeza kimu. Waliwo ensonga ebagatta mangu. Muntu era wajja nakubuuzaako mwali mwanyi. Otu wano tuba baluganda ate bizibu ki? Okay, tokira ku nsonga. Kakati ekindeese wano maaso gammwe. Nga mbasaba kalulu kammwe. Nga we simbye. Akalulu mu kampere Arvin. Zemja kuba mumaze. Akalulu asemba yo kasaba Tatiana. Chimalero mubuze Arvin. Usabide ba ukampeni ngira abantu bameka. Oli aganaga. Bwo bomanya kati Arvin wensiva. Mu kampere Arvin ebya Tatiana bila bika byayitako kubanga obuli awaina byali abulamu. Nsasulambi. Newe taba nsasula na ye. Tatiana nga agaba akasente chinsonga che kututte wa Arvin ate mukasera kano nga tubadde twakakulaba akasera akabu. Akati mkwano sente ezo laba. Ayinza okuba yesa agaba sente na ye nga Arvin. Aina echenja ulo chia leso kusinga kusente. Echenja ulo chirie che. Nesa imoto guwayo.
Mpiso ta yesi gama aha. Muna ya katichemba demba saba. Kumpele Alvin Kalulu. Na Alvin yomu. Alvin yomu tege na uonji gosa vida Kalulu. Changu nyo. Mutege reda mumanyi nyo. Alvin pijamu wa Kalulu. Soko nindeko. Mwemwaze unakuli imbali imbaje. Uwe bideke vitulekele. Na kugamba mbwa. Mwotuwe Kalulu evisi gade tulave vulavi. Kale. Akalutuja kawa Alvin. Kasto yogera. Yeze. Okay. Thank you. Una kwa lunch. Yes, nzimba galiza mirembo. Kale. Obamu. Bemsaje. Kuna kakanuta maso nga kanywera kafera. Ego. Aba wala bali ndi wali ndi kwachoka. Ndi kama de wali eri wona wona nga kasabira gundi tatijana aka kati ateke echu siza kachovola babaga mbati wesiganga mukazi. Alo vinto mumanyi. Ndo za inache yakawadde chona. Sote yesigamwa. Si atambula tambula agamba kono noli. Amula ku campus binyuma oyagalo kusoma ngogenda aha Sharon yes madam ndio sene nkusanga how are you I'm okay kati nina chenjagalo kubuzako nga chikwatangana Tatiana okay Tatiana ono omanyiko jali ani amanyi naye Tatiana si mwana muto madam Jane. The way I see Tatiana is not a kid. She's but, not, but I was a campus. Tuba tuino kumanya katinga fe jali. Ne Tatiana? Kati muliko munonya ho because olisu mwana muto gamba. Bada ina walago waba mutumye na vula. Gatacha jukira kubo chimuza waka. I don't know. She's not a kid, no ingabu womanyi. Responsibilities on na ziba kufuru. Obo shitegele. Umwana wabula campus. Tuwa tuino kumanya. I understand. Naira Tatiana, umuntu omukulu. Onyiza sangali wawa boyfriend iwe. Oba ya genze waka. Because, let me ask you. Have you ever called a mom? Not yet. Nenga tugenda chikola kukubanga. Chetugenda okuzako. Of course, tuwa tusoka kumuno onyanga fe. I'm going to go to the parents. Engeri bino jibali ntibe simbiye webyo kulonda bichibichi abana babula obane bebuza nebe wamba katiko gamba embere yo natujirowoza kati ye wambye obana sainzo okubanga ye wambye tomanya na ye echo just tuchiteke obutezi kati nze mbade mayinto obolusu ina chomanyi nebo banga to ina chomanyi it's fine I'm going to go to Tatiana. Abalala babera mu bitabo. Tasha. Njagala kuzo nzire mbulungi. Tatiana aliwa. Tatiana aliwa. Kati ugenza okulanga Tatiana ina mubuza nze ntambula naye mbera nayo basula mosteru yemu naye. Oyinza okubanga omanyize balaze mubera. Ekyo ekikosi kyamu. Mwino okubanga manyi Tatiana wali. Era nze nga nzamanyi Tatiana. Tatiana, nenda kumkubuza. Tatiana mwana muto. Tamanyi gy'atambulira. Kati oyina mubuuza nze. Tasha, kino ekyenjogerako kiri serious. Ate ffenna kitutwaliramu. Gwe naani? Tasha, wano njogera ku mukwano gwammwe. Gwe mbadde muzunga naye. Buli bbaala eri ku kyalo kuno yonna. Buli bbaala eri mu kitundu mukigenda mu mwenna. Kati obadde oteesa ki wali watugana? Kakyemba de ngamba. Waneno mwava waneno ne mweyawula ne muva mu hostel z'essomero ne mugenda ne mutandika okusula ebweru. Okiwulira? Kakyemba de ngamba. Ogenda kugamba banno bonna nga bwe musula mu hostel z'ebweru mugenda tandika kusula muneno. Naye mukazi gwe lwaki tewewummuzaako? Abaana bali eri banyonya butabo. Olina okubeera eri mu gundi.
murai brali ngo wabanda butabu na yuli wano ozungu ononya tatya nonyonyanyi kati gwani nya bantu gano okusula jetwagala we try to fuluma olukusa twasoka dufuna utwe tufuluma teba tugana kuri mwe ine dembo oba kubera mundo oba kubera wabwera we umuze ko fune ku mubiri onyirire naye we tika stress genda ulaba abana abaje eri wagoloba wo butabu Mugenda kudana mwetega ku pressure tati yana ali bulungi ali bulungi gomba nyijali abana zote tontega tonyinze kasasira mwe bako kujana campus life euma campus life nze chimani njali nene sugi netwa kwaro bizibe bi yeso waje kare bye how are you I'm fine how are you I'm okay. Mpozi. Nsana ndabadde bulungi na ibintu byempulide. Byatatiyana. Nekate buri kinewe nyisiza. Buri cyumba wode bano bangabagamba tatiyene yavuze. Natenze nga sina kisako nyo birubuzo. Nate nange ngende kuki ngenze kukiteka ko birubuzo nga ndabamaze na kutarabika. Esimu ziti ziriko. Simanyo mwade mwashitegedeko. Yeah, kitegede nzera mbadde nchimanyi. Kubanga mbadde nsimula ku campus. Nambuza abana ngamba chichi nga Tatiana simula ba campus wiki namba nabuze wiki namba Tatiana chichi bino bibye bakena mabara yafuna obuzibu ku nabana ko hostel wabuze abana ba hostel jasura kuma jo omanyiye asura bwero yes nagenze iyo up to mose ngateri kiriyo ngateri abana tibamanje ali tukuba ku masiba ku byembo ku masimu gete tegali ne bakuba ne wake wabwe ngalera tariyo Waluwa ya ngambi mbu ya kubiye yu na embu wate vamo zemo babi ya badebe chokuga mebiyo wakati sinari tegera vamo nji njagala kukuba yobu kubichi Ama si mama tu Kukubida mama we Chino Wachi chitu usi kutatiana chino Kubanga Kati ya wamu wajata andika kuturu Tiba tulu andika kuturu uweleza matefe bwebe simbia na yesi maa chibichi Kati ya wawali wuzimu Kati ingangu kati juki ya temu kwa atagana bulungi Atanze olaba Tatiana sikubandi tukwa eya nena ko buzi nenze simu ina ko buzi wang muyizi tugenda tukekera nga byomutali wanunga tuli mu life endala wabula yiya nena ko buzi ye yakitwala nti abantu ndoza abayinawo n'abagaga tibakwatagana naki nebwe tutuka ku somero uniform wone so rosanga uniform ambare mu bichipchi mwana nga musoma chechimu ate siyo mugaga ndi abyane mu magazi mu kirasi kati enembere ru tugenda kola katola jakunzi nze kati kino sikigama nga lecturer nkigama nga chaliyo bine bintu byete kama obo yagala emirembe which playing a cool obivemo kugamba berenga tuwera likirira naye bambe siganye ngenda kiva muwe bara magezi kompati naye bambe mfenyo muno nyeta tiana kunubura mu bwekiri nze bine byakaruti tibikora ki tibisobora kunde tirato kuruza munange singabura bunubura mu jintu cyose tinda wana akasera kusirawo myaka ibiri bice 3 umuntu agenda demo birara era tugeza ku munange kare madam jeni kare bambe Kati sokusoko no ndagemo bukodi obugenda laga. Kati sokusoko no ndagemo bukodi obugenda laga.
wafulumire yo bakivubuko bakikicho nacho nacho niba nabada balinza abola ebi mutibina ma bajja gafuna nze babu uyu mukisa erenga kiro kubanga kuba bangura kuji kwesize ne siga nino wana timu yo mpira tulina buli kibuwa ndiyo kiri futo wali ubala biye kuwa esem so buli kimunchi nanjagala nabana bantu bafune yako atite kiri ko myaka nangu ndaba kati nyina kuiza myaka aga ata ninyo kasa ninyo butugundi kwenko ebo tasubula kupinza ah kula geu kam eh kati dembanja la kukupa mchikonde ngonya kana kukupa mchikonde ndo biba biwamba kale kale sense esem katugende yaba yabana kamausi Kadare umbazira mudya no no damos was Lampas life eh uma I'm okay ngawonda ba ndi gulu ndi bulala gwe chobo manya cha chiriwo tewali kusoma kusoma lena obula nyo chichi bitabo buzibuchi Mbele yeno, mbele nyo lasisi senga mbalaka mwekala. Na ulimbo sirika nyo vanga ataliwo. Mbele mbita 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 mbita. Nye chiru nja some hivita po. Bana banji wanendo chuma manyesha hapa leta kusomero kuna. Kakati. Kakati mkwano mbade nsa wakalu luko. Hey, kusavira ni ate. Arvin, yomu what? Wanji. Yeah. Nene semba kula hapo nolinganga asabila Tatiana te kati. Mkwano vya achi usemu kati. Hey. Kati ya kalulu, njagala mkampere Arvini. Ibyange vijia kuwa biwede. Na yomu tanzika. Nungu omu sabila. Yari nange na sabila Arvini akalulu vansa vula. Yodera vitono vata. Ah, anza mkwano te vansa vula. Nga Arvini wali. Ya, tuwa chinza kuntu kako. Uchobo mbanya. Buli kyoli nyo ino kubanga ogegenya ki? Nsole. Nsole, tulifena.
tujja kusoka ne kano omujapani akaita abali ne ngate zitali nnungi musobolo zijjamu zitali nga za coach tujja kutandika ne iyo jirekee yesobola tujja kutandika ne kano omujapani akaita Maya, I know we get a walk around the world. And okay, you know, we start to massu, Mima Viga come. Yet, Maya, you know, Kakati no reason of Vidi Kakati when Nimia went. Mera Muchi, the Husu Maya, like Tamu Sumidachi. When Vao, Griffena, Nkura Mukan, Palava, I am again. What do you get to Gisa? One of Avera Wamba, Zamura Wamba Tanga, Zamura Wai. I'm going to go to the house. Did I do something? I'm going to go to the house. This is my sister. Thank you. What are you doing with my sister? Why is she there? What is she doing there? Madam, Oyagara Tasa sister Oto Yagara. Okay. Fine. Kati awali kumulamwa. Twagala ogende ononyereze ku mukwano gwo yo favor. Wawale ebintu bya mtu kake mabega kawo bali twali ku campus na yetu amanya. Tufu si kitufu. Ani amuwamba. Ni kanja kucha po imwara. Twagala ogende omuno omukokoleshi ofune ngeri jo mulimba mwako ye information je twagala. Abamu wamba pache mainzo kubaba manyi. Ne yamutasa kwatu wawe nti bamutasa.
Biri ebintu bimeka? Bibiri. Kati ebintu ebyo ebibiri. Bona abo bikoze bulungi. Sister, tugenda muta akoleki? Ngenda muta. Tetunaba mukwata by the way, just bacha mukuma bamutambulirako. Gezi obeko kyotatuukiriza ku ebyo ebibiri ojja kutegeera. Kati sister wange mumwina. Siri waranja kucha poluyi muwala. Kati ngenda mufuna ntya. Gendo okole ebyo tukugambye, bwe binawe bwe tojja mufuna. Kale mugenda mumpa. Bonabato bimalirize era nawe bijja kutwaliramu. Siri wala. Kansubire nti kyogenda okukola. Pause, tebannanguba.